Hello, how are you guys? Let me help you. You're doing fine. This is Phoebe 971. Mugamba mtiaba di, I can't swear nobody will launch. So, mvude, emabaga dalanga, mfuna ebibuzo. Ogana kede zako music abam copyright. Nge bibuzo, mfuna Phoebe, nkola ncha kukola nge yo business, nge yo. No, I'm like, I don't want to tell them these people. Kuba ane mbaga mate mchitege, anenga maneda, nero achise waene, nkola ncha ni mbaga amba. So, eduka ni nungenda soka ndiba lambuze uruvanyuma mbabuli le how to start it ebintu ebili mubi kola bitya emiwendo javyo erota anikoto kuba ngogule ebintu binene nobisubula tugenda soka kulambula duka eduka nga woliraba awaba demunda kati wano outside edanga ze zino ring lights zinatanika za buli chika wano ziba ziri mu video wozira bange ntono nayinga nyinji atenene erange duka bwedit bwedidi njagala ntandike nkubulire butyawe lyatandika nokutuka wanene obwoshitegera nokutuka wanene nechi gambo chonga bwoshitegeka okuchisala so eduka lineno mulimu ebintu ebyenjawulo kati gwe ngenda kulaga engeri ky'onootandikirako okukola mulimu ebintu ebyenjawulo mulimu chargers mulimu ebintu by'amasannyalaze ebintu by'amasannyalaze byebiriwa nti mulimu power bank mulimu socket mulimu ebintu ebyenjawulo wifi mouse mulimu ebintu bingi nnyo mulimu ring lights mulimu buno obuntu webuti kati ebintu bino nene woba otandika ng'otandika edduuka tova eri mu bbanga n'ogamba aa nze njagala ng'ekya Phoebe bwe kiri nedda si bwe batyo we batandika ekintu kino tekiva mu bbanga n'okitandika otandika mpola mpola kati olabe waneeno ne waneeno tugeze gwe omuntu omu oli eyo mu kikuubo sina muki awantu wonna wonna waliwo abatera okubeera wansi wa madaala lino edduuka lyatandika nga liri wansi wa madaala nti ogamba ntaddewo obuntu bwange sinitaddewo kyaja ntaddewo ki n'ogenda ng'otunda kino wekifuna ng'oleeta kino eno ngo paka edduuka erigejja n'ogaha abantu nga basabanya ate mawusi n'ozireeta nga abantu nga basabanya power bank n'ozireeta nga ky'otunda tokijjamu wabula oyongera mu bwongezi totandika n'ova mu bbanga wabula ebintu by'otandise okusuubula bye bikuwa obugazi bwa bizinensi gy'olina okukola totandikira mu bbanga otandikira ku kantu kati nnyonyonyonyo ky'ova olaba ne mama woyo ayina bizinensi ennene ey'engoye yatandika mpola mpola n'obugoye butini obwekitegera bw'otandika n'obugoye bw'abaana ogenda olengera n'obwabaana abaddirira ogenda olengera n'abakyala baagala kakkana okoze edduuka eddene omulimu layini y'abaana omulimu n'ey'abantu abakulu omulimu n'ey'abakyala n'ekirala kati olaba wale eno ku 5 days tusuubuza ring lights ebintu ebyenjawulo kati ng'onotandika edduuka lyo ne bizinensi eno osobola okujja wano ku 5 days for accessories Santa Maria opposite Galilaya Plaza level K345 gwe abeera ayagadde okusuubula enamba y'essimu eri 0757 13 3396 kati zino ring lights tuzisuubuza ate ebbeeyi gye tutundirako ey'okusuubuza gye tutundirako n'ekinnoomu oyinza okwesanga nga ring light eno gw'ogiguza 5 oba 6 okitegeera naye n'otuuka ewantu ewalala nga munnange oli yajongeza n'akatagga kakiba kitegeeza gw'ojaana n'ogigula 5 n'ogitunda 6 obeera oyita n'ewogitunda 5 kitundu obeera oyita kiba kitegeeza bw'okagulayo bati tokaleega nnyo kuba ekitegeezo gyabeera waawo katunde ku 5 6 okajjewo naye abantu abamu musuubula ebintu binene ne bibabeerera obuzibu n'obyongeza oyagala ofune kiralu ng'oli mukitegeera kati wane eno ku 5 days for accessories kisa kya Maria kati wano jasangawo ring light ez'enjawulo nga nyingi buli nnaku jasangawo ring light lwa nsonga ffe tulina store wakati gwe jalooza nti bune nga teziggwaawo oba nga tebagula nedda tulina ebitaala ebyenjawulo kitegeera ring lights mubika ebyenjawulo nga bw'oziraba era newe obwoyagala sekinoomu ring light situbikuguza sekinoomu ebitaala ebirungi ate nga bigumu size 21 ne tukusuubuza n'ogenda n'otunda ate jja n'osuubula nene ebintu
nitukunyonyole ainge je chikola kati kuyagala otandika no business oso jitandika ne sente ntono sente ntono si sente nyinyi nyonga wochilowoza oso tandika ne million ne mtwalo chinana chisuzule chifo woli na abantu webali ne demand ya abantu chibasinga okusaba cho singa okuleta no saka ebintu bila kwegamba no full ekitundu chonga we basanga accessories na buli chimu ewuwo otandika mpola mpola so banange ebintu binene byemulaba tebiva mu bbanga kubanga olaba neno kusa kya Maria tuyinawo ebintu ebyenjawulo tuyinawo wifi gwe tusuubuza nabagambye enamba y'essimu ezizo 75 13 33 96 ffebe olaba tuyina amasimu kulu neno nze kwaba tuyina guni amasaawa ag'enjawulo nti buli muntu kyabeera ayagala essaawa okutandikira ddala ku ebbeeyi entono okutuukira ddala ku ye sente ennyingi okitegeera nti buli muntu kyaba ayagala tubeera nakyo osobola ebintu byanjawulo okusobola okufuna buli muntu earpods n'ofuna eza buli njawulo n'ofuna power bank ez'enjawulo kwegama ebintu n'obeera nabyo nga byanjawulo okitegeera nti omuntu waba ayagala kineno kinakisangawo nikino nakisangawo so sigamba sirina okitegeera so ebintu binene otandika mpola okakana ogeze so ng'abalala balowooza eyo munatandikira mu bbanga business nekolebwa neddo bwe watandikira mu bbanga n'overi n'okwata olumu obukadde 15 eyo business yamalawo obukadde bumeka mukwano togenda gitandika olina kutandika mpola n'ekintu kitono ng'okyagala ku mutima sometimes abamu batandika ne mobile money n'ateekamu obuntu butono kakana alesa ebyamasanyaze olesa ebyaki kakana otaddemu ebintu n'okola business ey'amaanyi ng'abantu bakunonya bunoonya obo kitegeera so kyekyo kyenyinza obbagambako kati gwe yandyetaza ring lights oba noyagala chargers ez'enjawulo noyagala power bank noyagala buno obuzindalo obwogera ng'okatadde wano eno webiri buno bwa 10,000 tuyinawo n'obwe 12 power bank zitandikira ku 9,000 okwambuka waggulu namba y'essimu eri 0757 13 33 96 oba 0754 5 1 94 9 Kubirako webuze n'ebisinga waawo.